Ntisi numibati do mkadine bazikulu habidi ya bade kuchalu chikonge Mogombole kingo mudesite rengo Abati duwa kubade kuna mkadine babidi eugini Nsambo imiake nkaka ni bazikulu habidi ya kubade Nabukinya nafairi no miyako mwenda Ninanji anjiri miyako minina Va polisi okwe masiketu sawati duwa bantu bano Nembwa enkonzi ya lusu ni itamu la kawanga tono Olusine lujigwa kuhinyudu anta bazigo Mwamaza okuro bote mbuno Nibalinye chiduka nebe yongira yo Chiduka wangulu mu junction Kusanga ya wako zechi Kono kaya kubide ne Nesiripu nge Nibali nyemwe kawaliza Mbwane remera Okusida kubatu za basu kutuka watidu wa bantu bano Webatu kide kumbache basanzo umano miyake ibiri Yawanya uye kanga chitipisibu kubanti ya bade Yebase Mze insubi natino bayi nzo kubanga ulusi Ngati wakala vibulavi Ngati wakala vibulavi Kumbanga ni umano wa mtuyo kati ngono nga yebase Abadai na mga bana basatu Akamu yake ibiri kebalese Mwabana honda babase Omu kuburuga laba genza tegezante wa tibalina Muntina kutene butaka nyagama angai kaya nazita taka obekintu ekirala kyonna ngeje jetaka byabanja no kikiriwo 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 at least nabadde nyina kimanyi ko kikiriwo bakolagana bulungi nabantu normally bakolagana nabulungi nabantu ati family nabadde nyitegeya da bulungi nyo kyokono agama je buvude kina kusatu ngema bega walo ababya abayingire bakulita ne kuko 10 ninga tabalina gwe batu sizako bulabe enako gabiye mabega baje wano ne bamenye njwe yo ne bajja mwe nkoko kakati abayebase awulire nkoko ekaba Ateka ketala ye wali akuba bwati kateni edirisa atunula tayina che yalaba na yaba achali yao ku kateni agenda kulya nge motoka isimbula speed wa guru negenda nakamba nja kugula wonga bukedde agenda okugula wonga bukedde nge koko bazitutte katwa babe bakomye wote bali abanyi Diki mwanga sente we gombole nategeza nti obute mwe chikana chito badi totera kubera mu gombola yabwe omukaza abadayi ne chisoyo ne tende toli kutya ku kigambo ne chama Bwate batutte kintu na kimu ente z'omukyala zasigaddewo mu lujja ennyumba ebintu bya mumu ebiri kakati awo omuntu ono lwamusse ku bugenderevu Poliisi kenoonyereze era tusaba poliisi enoonyereze n'amaanyi gaayo gonna waakiri abantu bano batwalibwe mu mbuga z'amateeka kipyanga muluka gwaffe kubanga kyaliwo emyaka wanga 10 wali mu gomela chingo na isaidi zeri gomela chingo je sokera Idi ibini senkumi omwagezi wa polisi mitundu yibasika kasizete mulino mwategeza nti bana bakuzole mu tiena atebereza okule nyigiramo senkumbi agama obote mu bwengiringe no bade bukendede mu erwengo nenga bakule kisoboka kulaba ngabazula omuntu ni abanyigidemo tulina uko reda maulive agatandikirwako mu kunonyereza era tulina esuli nti Musawe zitali nyingi tujja kubaako n'abantu abakwatiddwa okuyamba ku polisi kunoonyereza era nga enjogerera emirambo gitwalibwa okwekebeziba kikomezebwewo basobole okuziika tuvumirira ekikola kino kyakoleddwa abantu bano ab'emitima emibi Haruna Mugirwa yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV